Abakungu bennyini mu mukago guno ko n'abawagizi okusingira ddala banna FDC bazze nga boogera lunye nti Mbabazi avujjirira abakungu b'oku ntikko mu mukago guno okusobola okumulonda abakulire. Leero mu lukiiko lwa bannamukago olw'oku ntikko, Mbabazi ategeezezza nti oyo yenna alina endowooza eyo si mulambulukufu era alina ekimubulako. Badde sitegedde kati bazitute nze sirinaawo kyogereyo mu ssiru ddala toddamu okumuwuliriza talina bwonko mu mutwe. Ono abadde omunyivu ebyensusso ategeezezza nti ensonga zino zonna baazikwasa akakiiko k'omukago naye nga balema okusalawo ekyenkomeredde. Ye omubaka wa Lubaga South agamba nti olukiiko lwogedde ku bantu abaweebwa ensimbi okusobola okulonda Mwami Mbabazi. Naye kinsanyudde nnyo okulaba nti abamawulire mulina roolo gye muplayinzi musobodde okutubuulira abamu ku baafuna ssente mu TDA. Olukiiko luno lutudde ku kitebe ky'omukago nga basala entotto butya bwe bagenda okutambuzaamu emirimu gy'akalulu ko n'okukola akakuyege mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga nga batunda ensonga zaabwe mu bantu. Wabula era wano omwogezi w'omukago Honorable Wafula Ogutu ategeezezza nti omukago gugenda kukwata ku nsonga z'ekibiina kya FDC ezireese endowooza ez'enjawulo mu mukago. Buli muntu abadde ayagala byayagala ne tuno we noted nti kyaliwo bintu byaliwo naye twagala tubeteeke emabega ffe tugende mu maaso kisinga kugenda mu maaso twagala kwonoona biseera ku ebivudde emabega tekiyamba.